jebuvuddeko omwogezi wa polisi mu gwanga Fred Nanga yavayo na langirira nga gavumenti bwesazizzaamu enkungaana ez'ekibiina ki National Unity Platform ezaali zigenda mu maaso mu gwanga lyonna n'ekigendererwa ekyokukunga abawagizi mu kibiina kino. Tuzze tulabanga aba NUP bagenda ne batambuza oluseregende lw'amamotoka okuwera nga 34 nekivira n'engeri gye kitaataaganyamu entambula mu kkubo nekiviirako omujjuzo mu kkubo tosobola kumanya bulabe waje bugenda kuva wakati awo. Nampala, oludda oluvuganya gavumenti mu palamenti y'eggwanga Honorable John Baptist Nambeshe olwaleero avuddeyo n'ayanukula poliisi era ono agamba nti Ketonye Kagwake aba Nuupu tebagenda kupondoka na nteekateeka zaabwe ez'okunga abawagizi baabwe mu ggwanga. Tugoberera amateeka agatuweebwa ssemateeka era tetuli enkungaana zaffe tezifuna permission oba tezifuna rukusa okuva ku polisi. Nambeshe asekeredde abanagezaako okwekiika mu nteekateeka zaabwe era ng'ono agamba nti enkungaana za Nuupu mu bitundu mwe babadde tebannaba kutuuka zigenda kwajja era ng'enkungaana zino zigenda kutandikira mu bitundu bya Eastern amangu ddala ng'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu akomyewo mu ggwanga. Ataana akoma okuva bweru ali ku mirimu emitongole olukomawo bw'ati tulina program yokuddamu kutambula kutalaga eggwanga n'okugulawo maofisi gaffe. Nambeshe ategeezezza nga bwe watali kawairo konna musemateeka w'eggwanga akatangira ekibiina kya Nuupu okukola enkungaana mu ggwanga. Tugoberera amateeka agatuweebwa ssemateeka era tetuli enkungaana zaffe tezifuna permission oba tezifuna rukusa okuva ku polisi. Ono ategeezezza nga bwe bagenda okugasimbagana nabo bonna abanaagezaako okwekiika mu nteekateeka z'ekibiina kya Nuupu olw'ebigendererwa byabwe. Era poliisi okuleeta olunderebu ne balowooza nti bagenda kuyimiriza enkungaana zaffe balinga abakugezaako kuyimiriza River Nile ogenda mu Egypt ejja kugenda n'omuntu. Nambeshe asasidde Ssaabaminisita w'eggwanga Robin Nabbanja Musafiri olw'obutakkaanya obugenda mu maaso wakati we ne Minisita waguno na guli mu yafeesi ya Prime Minister Justin Kasule Lumumba era Nambeshe agamba ng'obutakkaanya buno bw'eri enkola ya President Museveni era ng'ono agamba nti buli kimu ekigenda mu maaso mu yafeesi ya Prime Minister bw'eri enteekateeka y'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Honorable Prime Minister Nabbanja ne the Honorable Lumumba ekyo kumfe ababaddewo okumala akaseera mu bufuzi mu bukulembeze si kikenyi mu pate ya NRM bwetyo bwekola. Okwogera bino Nambeshe asinzidde ku kitebe ekya National Unity Platform ekisangibwa Jinja mu lukungaana mwasisinkanidde bannakibiina kino okuva mu bitundu bya Eastern Region naddala mu disitulikiti y'e Busia okutema empenda ez'okukomya obutakwatagana wakati w'abakulembera ekibiina kino mu bitundu bya Busia. Era namwe abavudde e Busia abazze wano njagala kubeebaza. Honorable Nambeshe akomekereza n'okukunga bannakibiina kya Nuupu okubeerawo mu bungi ku Kisaawe Entebbe okwaniriza omukulembeze w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu asuubirwa okukomawo mu ggwanga ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'ekkumi omwaka 2023. Era n'omulango omulala gwemba kubira nti Pulezidenti bw'atuuka Entebbe ku luno olunaku lwemba buulidde nga 5 mwena mugweyo mwaniriza era ekyo mukikubireko mu ngalo.